ne rando za moto ne mukuzika mwalaba nti apart from wetwasaba luli ebuna mwaya fa basa ne junior kulu twasoro baita ne bajja wetwegatako ne kuluno oluwe nsonga ezibaddewo ze mbadde mumanye ziri mawe twasaze wonti no kagano gasabe naye amalala nago gadimba okusaba ne bamama balaba gadimba okusaba ye nange nja kutegeka okusaba ewange kuba muzeeyi ayinona kuleyagala nga okujja ewange Olunajja ko lumu naye wakeye uwo olu sandezi yagala nga okujja mu November because nange ndi wa November 5th sister wange wa November 8th mwala wange wa November 16th muzeeyi nazaalibwa 25th so ennaku ezo omwaka ogwo from November biba celebrating in birthday zaffe so numale muzeeyi yajjanga twazikoleranga wamu ku lunaku lwe ku birthday 25th era kulu nja kuteekayo okusaba bayajjanga wange most times ebiseera ebisinga yabeeranga wange ku birthday mazima naye oluusi okubanga twakiraba okuva mu ntandikwa amaka ge wazana ge gasobozesa ekereziya okusitula omugenzi tamale mirundi gamusabira ekiwaliise officially ndowooza nti amaka ganera gaali badde no nga ga muzinzi mu kutegeka okusaba okuli official bonna ne bajjanga wano ndo oba munakirowoozaako no tujja kikola if others are umanyi omuntu abadde abagatta bwafa omuntu abasigadde bano sikabasike omuntu waba ayagala abeegattako bana yajja babuuza lwaki temujje kusabira waffe ekitaba lwaki temuze kusabira waffe mu mbeera eyo it becomes a problem okwata abantu bonna naye tugenda kirwanako tumukumishwa nti lwakiri ku anniversary which is more appropriate kwa anniversary ye tujja kukujja fenna today watu nagena mu chachi watu najja wano wena wetu na choosing yoni enakwana zinonga mzee woto mulaba zikuisiza zitya enakwana I think nze enakwana zino ze enakwe zichasi zo kubembe mulambo bwange enakwana because wetu azika mzee bwe yafa safu na budde ku morninga muzeeyi safu ne budde ku morninga ng'omwana nti ntule wansi kuba ovunanyizibwa ogw'okutegeka ennyimbe wano ogw'okutegeka ennyimbe mu kyalo bwangwako ne baganda bange so ebintu byazadduka nga speedi nga temulina okuleeta kiri mulina okuleeta kiri tosobola kutuula wekubagize nga tulina budde kwekubagize era nze natandikira okukaabira taata we twali tuzika ka taata namukaabira naye bwe navaayo mu kyalo after enaku omusanvu zetwabeera mu kyalo nenzira ewange I can assure you zaali nnaku mbi nabeerawo wiiki nga bbiri satu nga sikola nga buli kaseera ndabanga taata bwenda buli kaseera ng'okwata essimu n'ojjukira nti taata yafudde nagendanga nnyo ku TikTok ennaku ekipande ku TikTok lwakwanza ekyange kiri private nosangako bu video ng'abantu babuddamu eyo wiiki ya trendinganga nnyo omwezi ogugono gwa August ya trendinganga nnyo kati nga buli wagulanga essimu yo nga bw'osookerako wagulanga essimu yo nga bw'osookerako tugamba nefu okunyolwanga kuba kungi nti baakujjukizanga n'ennaku zino after 40 days ogenda okujjako zino tabulences zetufuna muntu omuntu adda ku mpewo n'abavuma n'abavuula ate babuloga ne bamugattako nosanga omuntu nga analyzinga ekintu kyatamanyiiko ngaate tuomuddemu netukireka neŋŋamba naye kati nze buluwenda ba videos ezo especially ng'omuntu ng'obanga ayogerera bubi muzeeyi waliwo omwami ku TikTok simumanyirinye yayogerera muzeeyi n'agamba ye tasaliddwa nti muzeeyi afudde neŋŋamba eyo ndowooza kale ofunamu okwennyamira ofcourse okufa ne muba mu Buganda at least obikkako n'otaleba kubanga kirerya wetyo bwe tukiyita nti omuntu afudde tayogerwako kibi era naye Katikkiro yatugamba nti bwe mubanga omuntu afudde nga temukkanya naye mu kifo ky'omuvu olwosirika kyobola nabo baagamba kati yatugamba bwe twagenda musinkana nti nabo baasirika nga tebamanyi kyakukola mazima so kati nange ennaku wana zino zibadde enzibu nti nfuniddemu ebyokubisomooza bingi bannange gwegwebakubira nina omukyala ate nakuba esinoli omukyala eyajja kubakyala ba muzeeyi nadda ku TikTok n'alyoka ateekako odi enzibu abantu ne bakudisikasinga nga muntu takumanyi n'akusalira omusango kwegamba mubaddemu challenges nyingi naye kati tugenda tumanyira I think tugenda tumanyira tujja kumanyira by we tunatuukira next year ku anniversary ye maybe tujja kuba tugume naye era ofunamu moment sezongaoliweka waliwo ebintu ebyenkizo
chamali mirundi omugenzi biyasimba nga kesira ekisooka nze setonda na ddala nze setondera maiga bwe mwakola ekikolwa ekyokutendera Ssaabasajja Kabaka abataagala Katikkiro Mayiga ne bagamba nti mwe mwagoyinga against okwagala kwa taata wammwe era ne mukola byammwe mwasalawo mutya okugenda okwetonda nsonga ki era kubabiri bano mwetondera Kabaka Buganda oba mwetondera Katikkiro Mayiga. Well, I think to study with it. Okwetonda kwaffe kwa twetonda nga tuva mu nju ya John Mirundi. I think ebintu bino binzo okuza abantu. Staff bamuita Joseph Tamale Mirundi. Joseph Tamale Mirundi. Abamugwe bayita mu. Ne tuba ne nyumba ya John Tamale John Mirundi. Gwaita Yohana, ni mtabani wa Yohana. Tatawe, ya jajange. Enyumba eyo, ya jajange, jitwe tuonda. Ba ila ya tukulembele. So si ya chitamu. Si ya chitafu. Ite mwe tuonda nga nyumba ya Joseph. Mwe tuonda nga Yohana, jajamwe. Ngambu za jajafu. Mkutegede. Ila chuvula banti, abantu hawe bungesa, tebate gira difference eyo. Bagamba Tamale Mirundi yetonda. Enyumba bwe yetonda yetundira omwana wa Yesu biji yakola. Oba ensobizi yakola. Kuba ensobi ezo tezinyiga lujoro mwava. Zinyiga almost ekika kiramba. Mazima. Ffe tubadde tufuna obuzibu lwa kuba ne muzeyi abantu abamu tasobola kuvaayo n'ababuulira. Ekituufu kiri nti muzeyi bwe yagenda n'atandika okukolera gavumenti n'abaako ebigambo yayogeranga ebitasanyuranga bantu. Kabaka oba bituufu basi bituufu. Wabanga wabantu batakoze eki? Bikosa. Mumbera yonna. Jajjaffe. Jajja. Yeja tutate bwe yali ayagala nnyo mole namato. Bamutomera. Omusajja yamutomera emotoka. Amutte. Jajja bamulumbako bamwokye. Era ne taata badde akyogera. Omuwami afandika Yurayi yamuseevinga. Ekiro ssaawa 8. Kisanga 6:07. Era taata atugamba nti baweereza helikopita ne mujjayo. Ebintu bino taata bye yakola byayinanga effect ku ffe n'abantu abalala abatabyogeranga. So kakati olujjolo olutwala taata ennyumba ya John Mirundi yagenda ne yeetonda ng'era ensonga gy'evaako bwemu nti ennyumba eyaffe gye tuvaamu eyasembuya kati John Mirundi yali mutabani waani wa Sembuya era John Sembuya. John Sembuya mu myaka gye yamala ku nsi yafa 1924 25 yalekanga John Mirundi azala Tamale Mirundi wa mwaka gumu. John Sembuya yali akola mu lubiri lwa Kabaka yali akulungula emyaka olumusinana mu 82 kuba agenda okuvaayo okujja okuwasa omukyala gwe yawasa jajjaffe baali bamuyita njira mulira nduze yamuwasanga wa myaka 16-17 naye ng'omwami mukulu era yazaala abaana basatu bwe bakulaga nti omusajja wedde okuzaala abaana basatu kikulaga nti teyalina budde kukola ki buzaala yali muweereza era agenda okuvaayo nga aweza emyaka 82 bamuwa ebamusiima ne bamuwa ettaka mu mailo bamuwa mailo abaana be omukulu bamuyitanga jjajja Kigundu Antonio. Antonio Kigundu oyo nze namulabako yali musajja yasomera Kitovu. Nze nasomera Kitovu ngera jajjuwe yanjagala nnyo anneewaanyisa ngogamba oh, oyo yanfaanana oyo mwana wange yanfaanana. Jajja namulabako bwe yafandoza 1990 I think yafananga 98 awo kuba jajja John Mirundi yafa 2001 naye mu 98 awo we yafiira. Jajja oyo nga tannaba kumaliriza mirimu gye yali mwami wa Kabaka nga bamuweereza n'akulira amagombolaga era omwami oyo yakumako n'entebe ya Pookino mu Buganda. Omanyi ekitibwa kya Pookino Masaka omwami oyo yakikuumako ekitibwa yali Kabaka waffe nga tebanakola endagaano kwegatta eno kati olujjo Kabaka bw'aba yalaba abantu abo abamusaavinga emyaka 82 n'abagunumulako ebifo ebyo jajjaffe chief John Mirundi
yari musajja ne chief fera twakula ngatumita jaji chief nge wafe mucharo echa inspiring ano kubera loya nze wena kuliranga ndi muto nagenda anga yunga jaji muzaye yatwagala nyu kuntu arayo mucharo wa jaji chief jaji chief yari musajja mulungi nyunga olwegulu wetwagenda nganga twala mu bala na ye nanywa omwenge nabanyumiza ko bwano je nadde waka kati jaji John mirundi oyo ya insisting nga nyunga era musajja waki chief nga aine chitawuluze waka mami sori ya kubulya bali bakone tata kubulya nti baine chitawuluze waka nge misango juna jikola ki iwe jigwera kati abantu abalina obuvunanyizibwo enyumba ezo zabanga nki ngundivu kati yeye nyumba mwetuva era chuvula twalina okudda mu tuli connecting na obuganda no buwerezo obuli mu nyumba ate bana abantu bebabumbeza nti tata tata yali achabuga babi ya bulimba ekitufu kiri nti tata mama wezana nikutubera na yewa mama wezana ye mukyala atwala abakyala mu government ye Mengo mu machindi wano mu machindi sabagabati wano bajiita mu machindi sabagabati so kiri ya batwala tata yamugana kunti kutasavinga yamugama tata taina bwe nali impasa nga ngenda okwanjula mukyala wa tata yangamba nti obuwangwa yakuwa era sente yazimpa ezagenda okwanjula omukyala nanga matata oyo yakuwa sente nanga nenzo nsanze ndi msajja mugaga ngina kuwa sente uno musinya nkolero mukolo gwange gwonna kwanza nayongera ko kasente kati ne sente yazikola ki yazikwata nazimpa nanga tata nganyunyulwa nnyo amanya gafega na amaganda nze natuma omwana wange sija mwogera kuba bali private omwana wange amanya gatakiriza nako mudwa alironga atanafa yangamba John jagalo okwata amanya omwana we omutuma amanya gano ne mumuletera lwokuna nafa ku Tuesday namuletera ku lwokuna namudamu namukwa namugamba kuwadde amanya gano kuba ya insistinganga nnyo so ye muntu oyo gwe twaddamu okulikonnectinga ebintu byeyakola yabikola nga akyali mu government I don't want you to judge my father ku mirimu gye yakola ya 14 years ku bulamu bwe bwonna versus a man of 60 kitegeeza about 47 years 46 years I mean 46 years ziyamala nga ali mu buweereza nga taina buzibu nabwe yali akoze kabaka obujajinge the 14 years ziyamala mu bintu byakola bwe twali tuwulira obubaka katikkiro bwe yaleeta obwave wa Ssaabasajja bumu recognizing nti yali musajja nga amanyi bingi nnyo n'okusinga ebyo era bali kolinga nti ate bwe yagenda eri olwo bino lwe byakyukamu nenga ensonga eyo abantu babadde bajebuuza nga tebalina distinction wakati wa okugenda eri kabaka n'owa n'ekifaananyi ekyalabika nga kabaka ow'ebweru yazze okuba addressinga ekyo nsobodde okukifuna kankikunyonyolemu kati bwetumwami salibwa awandiika ebbaluwa taata salibwa awandiika ebbaluwa ng'egenda ewa katikkiro I'm told nze nange bangamba kuganda nti ensonga eyo baagikubaganyako ebirowoozo widely on what to do era mwalimu voices ezaali zigamba tubasinkane tubasinkane ekiteeso ekyo ne kitwalibwa ow'omutanda yani katikkiro akikonfaminga nti ebintu bino byatuukira ddala ew'omutanda omutanda n'agamba nti okwetonda kintu kyabugunjufu bwe kyatuuka awo katikkiro n'akkirizibwa okutulaba era bwe yamala okutulaba ebintu byava mu nsisinkano yaffe yabizzaayo n'abigambo omutanda era atugamba nti njabizzaayo mbigambo omutanda era I think taata oyo taata Ssali ndowooza gye bujja mu maaso ajja kuba atubuulira omutanda kyeyagamba oba naye anaabaako kyatukolera nti tugende tumusisinkane oba kyonna kyanaabalaba ye mutanda fe tuli bazzukulu be tuli baana be so naye ensonga ezo zaatuukira ddala ewaaki so okwetonda kwaffe ng'ennyumba ng'ennyumba ya John Mirundi twali twetondera obuganda bwonna katikkiro neki Ssaabasajja ate nze njagala nclarifying ekintu ekimu nti bino bye bagamba nti taata twamulyamu olukwe bigongengesa abantu abatamanyi bye boogerako ekituufu kiri nti taata yayogeranga ebintu bingi that's why muzibu nnyo okutegeera ddwe yali asaaga ddwe yayita saaga taata oyo yagamba abantu nti mulumbeerwe tebakkirizanga sente ziva ku state house state house teyatuwa sente
Of course, yakola kubiona. Walwe yazigoba. Nedda. Nalaba ne vice president nga sindikidwa butere. Salaba omiggo je mukuba. Lwaki tubamu? Abagamba nti twakola ensobi okukuba mu lyamulo. Lwaki ezo sente tebazigoba? Omanyi mwamjioni nsaba okubuuza. Oze n'okona ku nsonge. Olumirizibwa ne baganda nti mukikola kagenderere okugaana okwebaza abantu abamu mu gavumenti ababayamba nga muzeeyi mulwadde si lwerwo lwokka n'emirundi emirala olwono nga tusongera ddala ku ssente nti mwafuna ssente okuviwa Salimu Saleh mwe mugenda ku buzindaalo lwe mufuna omukisa temumwogerako nti yajjanjaba mwafuna ssente mu bantu bangi abalala naye temuboogerako lwaki mukwebaza musosolamu ng'ate abantu bano bayambako muzeeyi mirundi bwe yali nga tannava mu bulamu bwansi eno. I think abantu boogera ebyo tebaalaba speech yange mu church kusabira taata. Speech yange yali mpanvu era neebaza. Neebaza first category y'abantu abeebeererawo nnyo muzeeyi mu bulamu bwe. Salimu Saleh mwabeera, Fani Salimu ali, omukulu Kuteesa mwali. Abantu aba balina kye bakolera presidenti mwali, speaker mwebali abantu bwe batyo. Speaker nabawa n'example nti alabirira taata ng'alina akasente kampa muleetere every Friday ng'amuwa. Abantu abo baategeera muzeeyi Honorable Mary Kyambadde. Mulimu abantu baali bangi eyo kategori n'enjidako. Neneebaza abantu ababeereddewo taata muki mu ddwaliro. Abantu obwo mwalimu pulezidenti era mwalimu speaker wa parliament. Kwa speaker wa parliament yampe miliyoni 10. Yampe miliyoni 5, miliyoni 5 n'aziwako omuntu gwe yaziwa n'atazituusa. Naye ffe tutwale nti yatuwe miliyoni 10. Kwenze miliyoni 5 ze yampa zaatuuka ye ne zikola. Yani ebbaluwa naye kimuwandiikira namukonfaminga nti ssente tuzazifunye era nezikola ki? Nezikola kino. Mubuulira. Nabo ne mbakola ki? Nembeebaza. Ne Hamu mwali, Uganda waffe Hamu. Kwa Uganda waffe Hamu abadde awa muzeeyi ntu ze miliyoni 2 buli wiiki. Buli Friday ng'agenda n'ajjayo sente. So, ebo ne tuba ne kategori y'abantu abaaliwo nga muzeeyi tannaba kuvaawo. Bebekulu mwe namutwala, bebekulu yategeera muzeeyi nti mulwadde yannumbanga ne mu ddwaliro. Era tulina meeting ze twatulangamu nga nzirimu nze, muzeeyi, bebekulu. Okay? N'awa instructions. Era bebekulu yagamba nti nze wabawo instruction ebe wa taatawo nga taatawo taliwo. I only wait for John's voice. Nga nze mukubisi mulimu gamba kola bwoti. Nze yagambye tukole bwoti. Nibatuya ne kategori eyo. Nituba ne kategori abantu abaali tebakolagana na muzeeyi. Ati nebamuyamba muki? Mu buzibu. Afande Nalweso. Afande Nalweso we yategeera nti muzeeyi mulwadde yamuweereza ssente zaamujjanjaba. N'atuyamba n'atukolerako byonna byonna byonna. Ebyaliwo byonna mu ddwaliro okuziika muzeeyi n'atwogererako ewa pulezidenti. Nebatukiriyaringira bbiri, tulina bbiri ya miliyoni 8.6. Nebagikiriyaringa. So kategori ezo nezikola ki? Noziwa. Abantu kye bakiyuzinga nti sebaza. Abantu abatuwa amabugo. Ekituufu kiri nti abantu nze bonna nafuna amabugo nze personally. Ewaka ekyengera ewa mulumbe gaali ga miliyoni 2.3. Nze manyi era bazimpa n'okutematema nentemeratemera baganda bange nembala n'engeri twazispendingamu. Mu bantu abo Jeno Saleh teyaliimu. Ate si mu accusing anti yatuwa. No, naye nze ngamba nti yaliimu. Anti kijja lwa nsonga nti omuku baganda bo abeera eyo n'akulumiriza nti ye nga tomwebaza ate yakuyamba. Honestly tetwaziraba sente ze. Nga mpozi nga beyaziwa tebakola ki? Nga tebazituusa. Naye nze nina list yange ya 23 million shillings n'abazituwa. Era buli muntu yatuwa namuweereza. Jeno Saleh bwabanga yatuwa sente tumwebaza. Naye ekituufu kiri nti abantu beyaziwa osobola kuzeebaliza nga tebazitugamba. Yani mwami Saleh yakizeemu jjo mu meeting n'agamba nti naye bannange you accusing us omwana ono atwakizinga nti sente tetwebaza. But this money tetwazifuna because sente zonna bazikwasanga mwami Saleh. Mwami Saleh tata nazikola ki? Nazimpa. Mwami John, olinawo ko obukyayi ne Jeno Muhoozi obutamwebaza ku sente ze yabawa? No. Kubanga ayogerwa baganda bo nti baganda bamwogerako nti lwaki temumwebaza ye nga yatuyamba nnyo najjanja bamuzeeyi nnyo? Ate timwogerako? Jeno Muhoozi namwebaza, ne mukuziika namwebaza, ne muki namwebaza. Naye bo abogera abo bwe baba inayo sente ze baba wa mukujanja bamuzeeyi nga ziva eyo zaatuuka saazirabako because at least nze nali custodian wa sente ezo saaziraba but I'm not accusing Jeno nti yakola ki? Of course it was not a must that nti I know two one. Of course it wasn't a must. Naye munanga abantu beyaziwa mpozi nga yaziba wa nezi nze nganze I never received any money
nchizivudi. Ate tewali mtu ya ngamba. Singa wa ngamba, katika sente za edikenzo ni onwebo nyamutoro. Zibatu wala mduwari. Muzi ya zingamba. Na hii ndala muna angitiba zingamba. Kwa mzee ya ngamba, sente za angiziri yao, uri ya zindetende, uri ya zindetende. Ni mungambo ya garanzu kulechi. Nzede. Ngamba, kuata ko, oweko, mama uweji. Ni mulekira balance womala so ya zingambe zo nazira ba ne munange zinendala it becomes difficult to explain things you don't know bi sara ba nenga jeno muhozi yatubelera kwa jeno muhozi mukuzika yatuwa million 10 sicho mukujanja batata I know command ya wa ubujanja wenga mint walo sent speakers yatuwa a million 5 jizaita umuntu atazitusa nenda ze video na jimpereza ngaga manti na muwaddo mwana uno nze bwe namubuza ye ya ngamba Sendi. Sendi. Ezo tazaba za bujanja. Za bujanja. Whatever chingamba. Well, if you tweet it if you never see. But anyway it is okay. Whoever linyu clarifying kubanga bwiba bitambula mawulire. Bila bikanga anti no mchikola kagenderere. Okubaka abantu be mujja mu list yokwebaza atenga bali ba mugaso ni wankubadde te byali byakukaka. Nti atawadde anayogerwako batu yamba mbura kwa muze era nakola categories ezo bodai mu speech ya nakola categories ezo neze baza kuba really tosobola kwebaza muntu eyalese mabugu noleko omuntu abalira de wani muze nayogeddeko abaliriddeko muze bigenu salabe botubadde mukusaba nyogeddeko ne kitamwe omusika wa kitamwe wa jajjamwe mwami sali nga munyivu munyivu nyolwe neisa mwaba mukubana yemutani so kweisa omuli baganda bo atenga gwe bwe nkulaba oli mukulu okusinga kuba ogera ebigambo biri era mwami sali bwe mubuziza ko omuku baganda baagambye nti ah fetwa mulekera katonda olaba wa familia ya mukaseera kano enakwana nga muli mumwa abaana abatandisa obutakkiriziganya na bakitamwe bibogera ne batuuka n'okwesala mu nyafa ezolwatu nga bazitwala ne kumawulire simanyi mugera kumala ko mutya ne baganda bamwe ekikulu ekyo ekitufu kiri nti ebintu ebya family nze kyenagamba muganda wangu nti ebintu ebya family bya Maria Mauli tubadde n'obuzibu ne taata wano na walonda byoko Mauli n'ebisonga zino zonna badazogera wali tulide ko Mauli ne waliwo ekintu ekituuka ne kibakola ki nga tusobola kwebeera ekitufu kiri nti omwana we yavola kitafu John Sali Sembuya Mwami sali ba mvola nyo, mwami sali ya kaba maziga, mwami sali ya kubwa pressure. Kwa mwana tosura kuda unuvu machitao, unuvu mwajajabo, unuvu manaba, ntuko naba mwelekela kuhu. Nuvu mvola vote mvede. Mwami sali mutufu kunyika, wana ani wenandiba denze, nandi nyeze. Ato mwana yubi ayugida kuhu, nituwale mutatu uliko sibitu. Echitufu chiri ntibamu gamba, ntitugenda. Mwami sali ya kubirani, Mama we. Na mugamba nti mama, abana njia kubetaga, kuruna kubeluti, tugenda wa, kula katikio. Nangi na kubida, nabiza na baba kubida, abiza na bali wu. Abia chengira tibali wu. Nesi gama ni mami sali tifabu gamba. First of all, mama guba kubida, wali mbunranzi wabwe kukula chi, kujana wa nabe. Nei ya tugamba, nti agenda kule tani, wini. Uganda wafi wini. Nenga we chengira, naga wa joku kujana hii. Nitulinda. Una kubetu watuka. Na atajja. Ni wata nyonyo. Lanti wa chitibazi. Na ye chitufu chiri nti. Nze sida panga ku atene one time. Nga tata. Mwami sali. A exchange nze bigambo ni muganda. Tichiba angana. Ila junior. Ya asose mu familia ya fu. Okuvuma. Chitafe John Sali Sembuya. Ne mutowe. Tata afi ya ita muvuma. Ila tata ya mugamba anga baba. Nze naraba kuku tata. Nga abaino obutakanya. Wabirangawo mu Buganda engeri gye balina okugabamu ebintu engeri gye balina byabirangawo tata teyayasamyako mu mwago okwogerera Buganda era baagendanga ne bamaliriza ensonga zaabwe tezadda mu mawulire famire yaffe ebadde teri mu mawulire nga tewali atumanyi nga nze neetambulira essaawa zange munana banaye babaye ku kyalo nga tebamanyi abantu be nkola nabo okugyako abamanyi nti nkola nabo naye ng'omuntu ayinza okusanga nga takumanyi naye kati omwana ebintu bye yayogera bintu forcing okujja mu mawulire ate okwogera ebintu bye tutandyogedde kuba ebintu ebyo tebyetaaga mu mawulire ne tubeera forced okujja okudefending erinnya lyaffe erye famire abakati amanya gafe agechika no tudefendinga ne bajja fa batasobola kuogera nengo omwana oyo yatukoze bubi yayogera sipchi sibitufu naye zenjagala nkuwe ekintu kino nti ekyengera mu famire eyo abana tuli 14 give and take 14 junior si yayogera yeka kumpeo
oine mulana ayogera mamu uliyo kai ayogera ngumbi simu na nitonde anateka nakatambi kugundi kugayitonda nenze zinali sagala yitonde kwa nategero bulimbo yakola chi yaita mu zinali sagala yitonde na ku social media nzina mugamba nti onkubi de simu no clarifying it's okay with me wangu yakonga muze simu damu because the chat is akunda nayo mwana webo muleka narrative ate naiba blogger abalala nebadda ku bintu ebino balandika okubyogera ngati bamanyi je buvudde ngati babamanyi te verify nze niwa basayiri wa musango ibintu ebiruma that's why to vine to clarify and I hope it can end nti ebintu ebyo junior ategere family ajije muche mu mawulire bwabaye no buzibu naffe akube simu tayagala tugamenti yeye ino buzibu naffe naffe tuinzo okwa tuino buzibu naffe naye yavuma muzeyi wafa walola wanda bakot kanga koze video defending muzeyi hanze video ngirina nga avuma muzeyi muzeyi na akabira mu video yange agambo mwana mugobye ani yakugano jitekaye of course wankubira nokugamba ngamba kola edit nokugamba wankubira nongandi wankuba demze ayogedde bi yawulira walitoli wato ayitu jitunira raza nongamba mto wange video yetu ejamu kola bwe mbisera bye byo maso era najisirikira ze sadi fulu nojijjawo ababyogera abyogera nze najijjawo bye byo bye ngugamba nti junior ni family ne baderwana nyo okumukola ki okumukuma akuma okujje ebintu bino mu mawulire obutalaga butakanya butuina atenga fetu tuna butakanya na ye ye aina maybe butakanya nafe atenga yandi kubye simu naga baba John ne batambisa kuna batambimse baba John nalabi bibi ne bintu chichi ngati mwatu gambye baga mbali tuwa baga mbanga tuge ndo kule ntani. Truthfully, ila mmeeting jetuwa ina kutha Wednesday, ntingena kudamu 2 weeks, nsijen kule ntani ya chitani. Nye mbaga mani ya jaja fijoni mirundi, mene na jikola. Kube jantana ya jaja mirundi, juwa itu ajiteka kwa tiles. Nye with time zikola chini. Zizono, zikula. Nye ngamba wanange, ntiba nange, tusonde sente, tudemu ntani yaani, jaja jafu. Drive ajo, nenji kulida. Nitusonda emilioni za hali bigi. Nye kuata sente. Nitugenda kule ntana bili labo no genda yo ujja kula bintana bili mpya yaje jja twajikola ne ya muze ni tujikola boye bagende semuli bachiteka kuyana kuba baina katambi nga bateka ku kuyana ekitabavunanibwa kuba oli tata bateka ku ya Joseph tamu tamale bili choga bali twajimani of course bali bajimani kizo kuba ikigenderwa kyolo kyali kya tata wa maybe bani dayola naize nkubulira nti we don't have any problem with them bana yogera mu watu tujja genda kulona kuwe tukole ntana zi everyone left knowing set agakuda mukubira muntu because bani we twats our sent ni tusonda fetwa sona ntugana ntukola chi how can you accuse us twakola chi kasiko mulambo twagujja yo bagusanga yo ni ntana bajisanga nkole babisanga yo and for me I called their mother and explaining so bali abalala babati yabagamba nefe I want to tell the public sina buzibu na batoba ne mpulide nti ababa kulira mukika mukika kyamwe abakulu b'emituba abenyiriri batandise okulondo bamu abempisa eminga bagoba mukika era na mabaluwa gatandise okufuluma kubaana mmwe abalala abalina empisa eminga bajjaka amanya ga mirundi mukika munasigala mu abaana bameka kubana ulirako abaana mu abaganda nti first tuina mpisa kati abakulu b'ekika we banajja babajja mu mukika temwetemeeteme mpaka ku mwana asembayo ekituufu kiri nti abaana abo bwe balonzeemu ne bamugoba ne babagoba era babayina ekintu kye bakoze kuffe ffenna sisuubira nti wali owuliddeko omuntu eyali akoze omusango gwetaaga okugoba mukika ekikuba mukika kinene kinene kintu kinene kintu kinene mu tuyinza omanyi bwe mba abavubukano mugamba kijje kijje genda okulemu ojja kutegeera what it means to belong to a family wakati oyinza okoleza bamugobye mu kika kyokka nene mu family tachajja yaani yakuleta John Mirungi mwetuva fena kati bwoba tutuuka gwoli ludda gwoli ludda bwana agenda yo olw'empaka amanyi amanyi consequences z'ebintu byanakola because ijja kuba criminal trespass gali amakaga atata wa John Salimuska tusobola kulinnyayo ku ngata kuwadde eki takuwadde lukusa so it is unfortunate nti tutuse kweyole ku kintu kitwali tusobola okukola ki okumaliriza nga bwe tubadde tumala ebirala byonna junior yavuma muzeeyi bamugubako twabituulamu ne tubimala babira wande bako nga njogeddeko twabimala ate nga si byebyo emirundi mingi abantu ba Joyce tagenda obabuuza engeri gyeyayisaamu muzeeyi namuba namusika amatayi naja nasati ye nabo bamukwatakaawo ne bamukuba ku kibooko abasajja aba ba Joyce ng'agezaako okwerijja mu kitaawe bodega
guard katona amukuba masasi ebintu ebyo nabina byali wochi walaba ko atwogeddeko ebintu nze nabimalanga ne muzeyi ne mukakanya era olumu manyi nti wajjake waka kusandi muzeyi ensonge zo zichali ne ebintu wetu ayogera nagubaona abantu tusigala mu ddiro fefeka ne mama oli omulalwani mama sanyu ebintu ebyo twabyogera nga wetu mazima so I think this is unfortunate. Tututu sekwendo leva na ye. Tufunamu lessons. Nze singa nsobola okuddamu ne njogera junior. Aze mukole simu zange tazikwata. Na ye, nze singa junior abasobola okuddamu okwogera nange. Oba nayogera n'abantu abalala. Mumugambe. Mumugambe. Nti one, tekiraga butiitiizi kwetonda. Of course. Kya buntu ate ffenna tusobya. Ekyokubiri, ayinza okuba nti wano famire alaba ntagyetaaga. Naye ajja kugyetaaga. Belonging. Okulaba nti ng'obirongiinga somewhere is important. Second, thirdly, ebintu bya family abijje mawulire. Tebigina kyebigasa. Bo bitekamu mu family mu mawulire. Baba sekerera. Ne baba gamba bano bantu ki. Ebintu byonna nakatono kokoze ne mukana mukaza mu mawulire. Ne no nenja ukanaza mu bali wezi bate ziliwo. Ne muza. You make Ne byokuwaira byonna ne bibera bera omu. Ne alaba abantu na abantu abamulaba balowooza nti ze victim nti ffe tukola ki tumubonyaabonya which is not true amanyaga fa agoonoona amanyaga bakitafa agoonoona gabajajjafa agoonoona yeekube mu mutima ategere nti waliwo ensonga family ze zoogerako ne muzimala wadde waliwo obutakkaanya Segedde. So, nze mbadde nsaba mu aboogera naye, bantu baawuliza, haamu kuba yeegamba nti amanyi abantu basatu ku nsi kuno haamu, jenosale ne maama we. Abantu abo singa basobola okwogerako naye ne bamugamba munnange, ebintu bino ffenna ffenna no man is an island. Ojja kwetaaga bana at any one time. Baba asobola okweddamu mutima. Yeddemu. Naye bw'alaba nga famire talina kyagifunamu, nga yenga bw'agamba, bino ebintu bya Buganda talina bw'abifunamu, waddembe. Naye nze saagala yeeyise nga muzeyi bwe yeeyisa nga muzeyi mukulu ekyo kintu kikulu nnyo saagala yeeyise muzeyi alina ebintu bye yakolanga muvubuka ne bye yakolanga mukulu manya omuntu omukulu aba alabye ensi aba alinawo ensonga ze experience ky'ova olaba muzeyi mu ddwaliro wadde yali yafuna obutakkaanya ne General Lois yagoba ssente za General Lois wadde yalina obuzibu yafuna obutakkaanya nga agamba nti tebamulabiridde oba State House oba kiki ssente zaabwe bwe baavaayo ku last moment ne bamulabirira ne batulabirira abantu abo bajjanja bamuzeeyi ne basasula bbiiru ye ne bamukolera olumbe olwali befitting ebyo byonna ne muzeeyi ku death bed ye yagamba nti bwe nva wano nja kuddayo nkolera ani Museveni nja kuddayo mukolera ebyemabega byonna bikoze ki olaba ye kennyini nyini nannyini yatuleeta mu busimu ne yakkiriza nti ekyo nkivuddeko eri ebintu bivaako who are we then faba mazima so nze byebyebyana nkai okay so katweyanziza nnyo tubadde mu kusabira